Okugaba emiteeka wala kukyagendera ddala maaso era ng'abantu bajjumbidde nnyo kubanga 10 z'abantu ziggwera ku kasozi Kawala okwetwalira ku ndokwaza emiti egyo emikisa. Era nga bangi abatutte ku ndokwa zino batandise dda okuziweera n'obujulizi. Pasita, nali ndi awo waka nga natutte emiteesa tugumu na gusimba waka wetupangisa endala netugitwala mukyalo mu kibanza kya jjajja waffe. Pasita Rwena Simba omutogo waka twali tulina emmese ne woziwobuto nga zirya engoye zange zirya nika zange emmese nga saali nka zonna ku mulyawo nga zifudde. Nali ndi awo nyina munamu wange abeere Kasese nankubira essimu mama Nisha nafunye omulimu gw'obusawo lwaki togenda n'ogukola. Lwenatuuka omusajja yagamba abantu bangi bankubidde amasimu naye omutufu mbadde sinamufuna n'agamba omulimu nkuwadde. Buli eyatwala omuti Whoever took a tree bugenda fuuka ensonga is going to become something in your family na mu bulamu bwammwe and in your life mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Nkugambye olw'okutaano luno kuba kujaganya kusanyuka na kutendereza Mukama anti abayimbi abamanya ffenna twegatta wamu mu kutendereza Mukama. Agaba ebintu bingi nnyo omuli embuzi, endiga, ente, amapoloti, amamotoka era nga bangi nnyo bafunye nnyo mu kintu kino. Nkusizeemu ente, embuzi yiri, endiga yiyo, mumpe n'omuti awo. Omuti guno tuli ku kampeyini, omuti gwa mukisa ate ludda guyamba obutonde bwaffe. Oli musajja Muganda, oli musajja Munnayuganda, tusaba omuti guno ogutusimbire awantu olaba nga weewuwo. Naye okuyita mu muti ogwo gulimu omukisa omwaka 2017 guno ogenda kuba oluyimba lusaanikire Uganda yonna lukrosinge kigenda kutuukirira okuyita muti ogwo. Bannayi munebalizeeko n'akalulu ak'amaanyi, weebale kuba na mutima mulungi, omutima ogukulaakulanya ati wa Uganda okusingira ddala. Era kitwale ng'ensonga nti buli lwakutaano ku Revival Christian Church Kawala okuyita mu musumba iga Agustini Mukama gw'akozesa ebyamagero gwe wena kyangu akuwenda okwayo omuti ey'omukisa osumululwe. Teweerabira nti gweyagala okulaba musumba iga mu kyama kyangu mu nnaku za counseling buli lwakubiri, olwokuna n'olwomukaaga oyogereko n'omusajja wa Katonda akubira ekyakusiba era akusabira oterere.